Yesifa Adi TV UG. Muna wa Derrick Alya Ebisiyaga, songa atene Pinki agobeddwa mu TNS. Masaka ekoze bendera eyayo eyeggwanga yeyawudde ku Uganda. Songa atene baby wa Molly Nantu Mibambi asanyu jiri. Mbandiza akadde kano wano ku Samuel TV UG. Ngena kusabu subscribing ate unyigine kademba na maulili agaba gatamba tambula okwetola eggwanga lya Uganda. Samuel TV UG subscribe ate like nge video na comment section weli. Abaka wantila mu comment section tosikalenga oji following. Osobola okumfollowinga ku Samuel TV UG akosane ku Fadi TV UG zinazi following updates mbayo na updates ku channel zinazi nkutegezi zako. Nenda kusabu subscribing ate onyigende kade onyiga kade oboja kufuna notification nga tade video ngamba okunyiga kade mba ngamba taninga onu da notification bero ja kufuna notification nga tade video wano ku Samuel TV UG mbagala nyo ina mbagama nti mwe bali okubanga moji following. Pinki agobedwa mu TNS bagamba nti Pinki omwana wadi yaka signing mwa mtns langa onyada mchifo cha shiba karunji mwana mwala miaka 18 ni jeff chiwa kagube rinsi nga tikabade abasajja nga baka kozi sabanji atinga kanyo njaga kabade kasombola abasajja nikawa ingiza mstudio za jeff chiwa nebeko lila kolila ye bintu mtu nga yomanye bintu yue chikuru agana kukuli ingila ako ninga njaga kanywa neba nage Pinki mwana mtu neba nangi ebivuka bade byamugizo kunywa njaga abasinga bagamba nti ne musajja mukuru amanyikiddwa nga Gunedi official bayinza okuba waliwo ekyagenda maaso wakati bwe nti Gunedi official ayinza okuba yakakozesa akaana kano ka Pinki olwensonga nti waliwo ekisaawe baali batinkatinka ennyo ne Gunedi official ka Pinki kano jukira bayimba akayimba bakayita picha ebiseera ebyo Gunedi official nkana kana kawala ka Pinki ne ebiseera ebyo baali beeyisa nga abakagatta akamu omukwano gwali mungi nnyo abasinga bagamba nti Gunedi official ayinza okwakana nga yakkakana agudde Pinki mu miguwa bye byaddala agobeddwa mu TNS yali yadda mu kifo kyani kya shiba karungi bagita Samuel TV UG. Bibi wa Molly Nantume munange ampostinze ku Facebook page ye naye aganye okumulaga face ba social media ndoza abamanye neisa yamwe akipanye amanyi enesa ya social media ndozi nadaa kumukuto kwa Facebook juki ya Facebook ya abani ya bawete bazanya bote kaya mwana yonga muviva jaku gamanti mwana uya biji wala buwa mulungi ilaba jamu gamba jamu wananti mulungi buwa batafana chitawe ilaba jaku gamanti tafana chitawe kati Nantume ya mpo isinzeo ni ya ganyo kulaga face yo mwana we kati wa social media ndozi abasinga biyokuzani wa gamba nmoli Nantume ofacho kulago mwana notulaga nkona yukano mugongo ofachi obo tegezaachi, obo tegezaachi. Abasinga bagamba nti newona mukweko otyo mwana omubi. Abasinga bageze mu comment section ku post za Molly Nantume ya postinze ku Facebook page. Babagamba nti newona akweka ati omwana we bubi, mubi newona akola atya, newona mukweka ebyenkana bitya omwana we mubi. Kuba bagamba olaba mwana enkone efaanana bweti n'omugongo kati kiri mu face. Abasinga bagamba nti ne nyine si yali awo nti mulungi nnyo kiba kitegeeza nti ne maama omwana we yamwawulizaako ko ku ndabikaaye yensonga lwaki amukweka feesi Nantume agambe nze sijja beetekera kyemwakola Grace Khan nakiraba n'owaalema namakula ali anyirira era mwakakana mu mukozi eki mumuvumi ne mumuwa ne lisiiti ate nze ndago wange Molly Nantume abiganye omwana we yamulazeeko nkoona yokka na mugongo nga Facebook akiri Uganda so ng'ate Masaka bendera gy'olengera ya Masaka etongoza bendera yaayo jukira Masaka waliwo abali bagamba nti Masaka bagenda jjawula ku ggwanga Uganda ebere nga yo ggwanga eryetongodde era bakoze bendera yaabwe nga bw'ogirengera awo nga omanyi fe tulina agundi ajibaita ngali oba I think ndoza ngali bo balina nsenene yeyo bendera ya Masaka bagitongoza ku mukuto gwa Facebook era trendinga byanzuzo nga bw'ogiringirawo yeyo bendera ya Masaka City bagala jjawula ku ki ku ggwanga Uganda efuuke eggwanga eryetongodde Masaka City abaana be Masaka bayiya bangi bava nga bagamba nti Masaka ekola ebintu bingi nnyo ebyewunyisa bandibadde bajawula ku ggwanga Uganda kuba yeetaaga tekya kugamba essa ery'ekibuga terikyagijjamu essa ly'obwa disitulikiti terikyagijjamu wabula yeetaaga ssa erya eggwanga oba e country okugituma nti Masaka country nga bwala Uganda bwe bayita eggwanga
Omutunga wabeda gena Masaka obogeze mu gwanga danche gwanga lye Masaka wabula si Masaka City. Abasinga ebagamba. Ne wanange kiri mu gwanga Uganda nenga bendire sibye tambatambula akomukutu ogwa Facebook nyonyonye sibye trending sibye tambatambula abana baji designinze ne bagikola era basaba nti bandi badde bawula Masaka ya ku gwanga Uganda nefuuka eggwanga eryetongodde. Kubanga nebendira yiye ekolye bwa ensenene gye bakozesezza makati nga bwalaffe tukozesa ngaali akubendira yeggwanga lyaffe erya Uganda. Muna wa Derrick muna wa Derrick ono ebbanga eriyise olunaku olweggulu Akatambi katambudde nga katambudde ku shumire nga bagamba nti mwana mwono ali mukulu kama okwagala mbakazi banne ayinza okuba ali mukulu sijja nakyogera wabula ekyomuluzungu kye bakozesa abakazi n'abakazi nga bakola ebintu bye mutegedde oba ebisiyaga mba ebisiyaga nti omanyi ebisiyaga bakitwalizaamu omusajja n'omukati katugeze omusajja baba ayagala musajja munne babisiyaga mu Luganda n'omukazi ne bwe tuba tuze mu luzungu byawukana muko waliwo ekitegeeza omukazi nekitegeeza omusajja muna bagamba nti alya ebisiyaga ayina akatambiki yakozi nga kalageda munnange yabadde ngalinganga ali mu mudu eya munne bagende bakikole muko. Omanyi mu manga gabazungu ebintu site tebiswaze ebintu tebabisesinga banagana basinga bagenda batabuka butabusi babikolira ddala ndo zamwe abajiri mutesasira juli mutesasira bagamba nti yabikola bagamba nti yabikola nga ayagala kufuna yoki butuze kati bujukira abantu bali mu gwanga obali bali bungereze obabantu ne Derrickiwe Derrickiwa radio muna esawa zino ge mauli agakitamba tambula bagamba nti omwana mwalono aja ebisiyaga ebyaddala Akatambi kali engeje badde akolamu abasinga bagamba nti yabadde vibe bu vibe yabadde mulinye mu Katambi akakasa tulete ku social media oba ekisinga okwewunyisa ku Facebook bogena ku Facebook ya mwana muwala muna Akatambi ako tikaliyo kata usimanyo oba yakatadde ku TikTok oba yakatadde wa nyati ku Facebook kabadde ku Facebook page ye abasinga bagamba nti yakasimbira wensonga nti bannayuganda babadde bamuli bubino okulabikanga bamwatakinga akamukutu ogwa Facebook wali ku Facebook page nga bagamba nti omwana muwala ono alira ddala ebisiyaga ebyaddala ebisiyaga mwana muwala ono tiktoka era nga bawe Derrick wa radio luzamba banyi love yabwe budde bambi kawala kalabika bulungi nnyo ne maama kibakataddeko nenga ekikawadde keyisa mu Katambi eragera nti omuntu yabadde mu mudu nga buli yagaloba kugamba simanyi nakumanya basijjaga bitabula n'okutabula wabula kali Akatambi ndozole nga ekifaananyi ekyo ekifaananyi kiyinza obutaba na buzibu kale ekifaananyi kyo nga bwekyengana Akatambi kali mwattu kabadde kategeeza kintu kirala nnyo nnyo g'amazima era omuntu nategeera obuka ategeeza bulungi kale agera nti omuntu mwattu alimukka okwagala bakazi banne biibya ddala musubscribing ate munyigene kade bagita Samuel TV UG muna bwati akatambula ku social media bagamba nti muli wa bisiyaga mbere bulungi.